tisenga otuna kuruda lwe NRM singa nange mbadde nze nino obukulembeze osanga nalikoze kyeki eh kubaka ti Uganda system ejitambuza ya mwana wani olide nani ofunide wa buli muntu office jalimu jetugenzeko ngamba senga mbadde mu bukulembeze nawe kenyini tewandirunze LC wo muntu atenzi nali badde nzija udane teke lizigano nende kakabo kwansonga bwemba okutambuza government eno obulungi nga kyagulanya agenda emityana nayogera ebibye mpuga nabire Masaka natukuba omuntu yenna ngoli mbukulembeza muno obuliwo obwokwenywereza mu enfuge ene yana kyemalira toyiza kukiriza balonde berosi kubanga olwalira abavubuka mu Uganda bali almost 79% ku bantu abakulu abakumanya bi wakola munsiko tuwalwana no bakolira ebirungi abavubuka tibakyayagala kumanya nwechi boteka wo kulonda ku erosi kitegeeza abavubuka bagenda kutwala ebifo wonna mu Uganda kitegeeza government programs zonna zonoleta nga gwe president Museveni osigaddeyo obase nganze mbadde abavubuka tebawagira government elimbuyinza tebajiwagira no mulundi no gumu kireza bolonda ku kyecho data alaga bwana utuna Buganda yonna Buganda nupu inawa baka 5 musanvu wonna ata 5 musanvu kyagulanyi bamulonda 95% wano Buganda kino kireza boteka wo kulonda Buganda ekulebi ate Buganda gwe mutima gwa Uganda mpozi ngo sinzira ko obukiraba kiba kitegeeza oyino kwati ero seno eleke kutwalibwa abavubuka ba DP so kirimu okweyagaliza kirimu ebyobufuzi exactly atenga nabo batufu kubaka tibe bali mu system jibetekirawo kale we wawe kosa munna Uganda ekosa gwampuliriza mukuru apo le kukosa nange nkosa kubanga olwalo bero sibano bata mwadda omuti yenapo alwa mu kifo bimutama katandi kokola bya kulya sente bwe batama tebandi vudiyo ne ba ne tulabanga bekalaka sana ba nate stamp elete mitwale 5 eleta 5% bulo tunde taka na ulide juice batika weteka 5% bero siba bajambu byo kutunde taka mu kikola bwabi bano bwe mu bajambu byo kutunde taka government ya mwewedde.